waawo n'olwaleero twesimbise mamanya kubanga agalamire tabulagwata emmanvu etta embaala. Mwana wattu togaya bitono kubanga enkoko emala abagenyi ate agayirira ebitono agwa kiserebettu. Bino byasenkufuge ng'enkandaggo. Mwana wattu obulungi obwa Nakayonga obwevumira mu makungula anti bukosa enkota. Lubaale yantemba ate Mayunju aleeta ya Lusubi ate Ddungu yanneesamba kuwa bino gayitako kuutwe n'ogamba nti ate abadde atya. Nze Munnabusiro olwaleero katunsomesa abantu ennono mu kanyomero kaffe kuno kwe kwaffe ey'ebigambo bino: embuzi, endiga. Zino nsolo era kati ze zimu ku nsolo enfuge. Bw'otunuulira endiga eyo nga bw'ogiraba, nze njeddira ne muzzukulu wa Lwomwa embaale mu mawokota era akabbiro kaffe empologoma. Naye empologoma yo sijja kugyogerako bingi, mwabe empologoma mugira mubaayo, tujja kubawa omulundi ogunaddako. Naye njagala kunnyonnyola endiga lwaki bagituuma endiga. Ensolo eno kigambibwa nti okusookera ddala teyali nfuge, naye omuntu bwe yagezaako okugireeta ewaka okugifuga nti yali etomera nnyo abaana ng'ebaligga ebigwo, era bagituuma endigga bigwo oba endizi. Mwe mwava ekigambo lwaleero endiga. Ate ekigambo embuzi yo bagituuma embuzi kubanga bwe bagezaako okugireeta okugifuga, mwana wattu nga tefugika, nga ebulaabula, era bagyogerangako nga ensolo embuzi nti ebula. Era tobalaba abazadde batandika okukozesa ekigambo kino ng'ekivumo nga bagamba nti naye mwana gwe oli mbuzi, kubanga kirimu embeera ey'okubula, ensolo ebulaabula, embuzi. Awo nno we byava, awo we nalabira. Nze Munnabusiro, NTV ku ssaawa emu.